kano nno kagenda kwetaagisa attention yo kuba kalimuko oluzungu lungi naye nga njagezaako okuba explainingira nga bulijjo nga tetunaba kutandika ngenda sooka mbawe statement ya Bobi Wine then olwo nziremu mbasomere era mbannyonnyole lwaki World Bank yagambye Ugandan government oba yagyadvisinze ejjewo social media tax. Information yavudde mu World Bank. Bobi Wine oluvannyuma lweyawulidde nga World Bank egamba gavumenti ya Uganda ejjewo omusolo ku internet oyo OTT ku social media ne mobile money. Bobi Wine awandiise n'agamba nti kyali tekyetaagisa kuba expert okulaba nti twali tujja funa ebizibu bino byonna okuteekawo omusolo ku internet kuba tewali nsi yonna ekikola okujjako Uganda. Naye of course batwignoringa kubanga omulamwa tegwali gwa kusolooza ssente wabula omulamwa gwali gwa kusirisa bannayuganda so that they don't have freedom of expression. Kyova olaba Museveni yavaayo ye n'agamba ababeera ku social media baba bakola rumor mongering weyakiyita mbu they are just rumor mongering. Bobi Wine mu statement ye yennyini agambye bw'ati: These excerpts from the World Bank report, which is asking Uganda to scrap social media tax OTT and the mobile money tax. Of course, since 2018, we have been clear that these are illogical, irrational, exploitative. It doesn't require an expert to realize that. In March this year, I raised the very point before Parliament that in the face of the pandemic, it was only logical to scrap these taxes. Yet again, I was ignored. Of course, we all know that these taxes were not imposed because they make economic sense, but as a tool to clamp down on free expression, which Mr. Museveni called rumor mongering. Nga nkugambye Bobi Wine yagamba tekyetaagisa kuba expert kutegeera kino World Bank kyeri kugamba government ya Uganda. Bobi Wine nga yawakanya nnyo okuyisa biiru eno ya social media tax, naye ate ne mwezi ogwokusatu omwaka guno ng'ekirwadde kitandise okusaasaana, Bobi Wine yavaayo n'agamba gavumenti si ku social media wabula yali mu Parliament n'agamba bannange mujjeewo social media tax, mujjeewo OTT. Kale mumuyimirizeemu mu kiseera kino ekizibu kye tulimu ekya pandemic, naye baagaana. Abantu abalala bagenda ne bagamba Bobi Wine alemera ku social media tax, alemera ku social media tax yeka talina bintu birala byakwogerako. Aboogera ku important issues, izo important issues zammwe ani aziricognizinga? Omusajja yalwanirira ekintu kino nakati akyakirwanirira. Kati we twogerera World Bank yafulumiza report negamba government ya Uganda ejjewo OTT era nebawa ensonga. Kati ensonga zino zinjagala mbayitiremu step by step. Wowe oyagala okumanya sigala ng'owuliriza otegeere lwaki Bobi Wine yali alwanyisa ekintu kino. Ebiri mu report biraga nti the social media tax is likely to reduce the proportion of internet users and widening digital and income inequality and should be re-evaluated. Social media services contribute to the reduction in information asymmetry, allow micro entrepreneurs to reach consumers and keep migrant populations socially connected. Moreover, the tax is difficult to collect and easy to bypass by more technically survey users. In the final year 2019, the Ugandan Revenue Authority collected 49.5 billion shillings against the projected 284 billion. Tubimenye binye mpola so that sibaleka nnyo. World Bank mu report gyawereza government ya Uganda, World Bank egamba nti social media tax ekendeezezza abantu abakozesa internet mu Uganda era nga contributinze ne ku income inequality. Mwabatategeera income inequality kwe kubeera nti mu Uganda tuyina abanaku nnyo ate n'abagagga bagagga nnyo. Report eyongera negamba nti social media oba internet eyamba ba micro entrepreneurs okutuuka ku bakasitoma baabwe. Abantu mbalabo n'abaali batundira ebintu ku line kibayamba okutuuka ku bakasitoma baabwe. Kati n'ekirala ba migrant populations be abantu abatali bannayuganda naye nga babeera mu Uganda either nga bakolerayo oba n'ebintu ebirala bakolerayo oba basomerayo. Kibayamba oba internet ebayamba ne social media okusigala nga bali in contact nga bakommunicatinga ne family zaabwe eziri outside Uganda. Naye bino byonna byafuuka bizibu olw'okuba OTT. Report eyongera negamba nti
ne tax ezo sente ze bagamba collectinga nazo kennyini nzibu za collectinga, kubanga waliyo abantu abategeera ebintu bino ababypassinga OTT ddala abo nga baba basalawo okuteekako VPN. Ne sente zennyini we baali baleeta biiru, sente ze baprojectinga okufuna, sente ze bagamba nti baali bagenda zicollectinga tebafuna na koota yaazo, kubanga guno omusolo muzibu gwa collectinga. For example, financial year 2019 revenue ya collectinga billion 49 n'ekitundu, ya collectinga billion 49 n'ekitundu, naye nga ate baali bakakasizza obanga ba projectinze nti bajja collectinga 284 billion. Can you imagine? We baali bakakasa era nga baagala okuleeta biiru eno okugintroducinga, bakakasa nga buli mwaka we bajja at least ocollectinga 284 billion mu 2019 mwokka ye yali projection. Kati weewuunye mu kifo kya 284 billion, billion 284 bacollectingako billion 49 n'ekitundu. World Bank egamba byonna bya bwereere ne sente zennyini tebasobola kuzisolooza. It is difficult to collect this tax, wabula okujjako okunyigiriza abantu. Tweyongereyo. The levy is likely to continue to discourage internet use and widen digital inequality between the poor and the rich. Removing the social media tax would contribute positively to the COVID-19 crisis response and encourage the use of internet and digital technology in Uganda. The availability of digital services as online shopping, food delivery, social media, instant messaging, and online entertainment allows people in self-isolation to remain connected and socially and economically active while at home. World Bank eyongera negamba nga bwe mbagambye nti senga bajjawo social media tax OTT kijja kuyamba okendeeza ku gap eriwo between abaavu n'abagagga. Okujjawo social media tax era kijja contributinga oba kijja kuyamba mu kulwanyisa oba mu kwewala COVID-19, kubanga abantu bangi bajja kutandika okukozesa internet oba digital technology mu Uganda. Kaakati mugamba abantu okusigala awaka, senga tewali OTT tekijja kubeera kizibu nnyo bantu kusigala awaka. Bajja kuba basobola okugula ebintu online, bajja kuba basobola okufuna emmere online, bajja kuba basobola okucommunicatinga n'abantu baabwe, instant messages mwe mulinga Messenger, Facebook, WhatsApp, n'ekirala basobola okufuna entertainment nga bali mu self isolation. Njagala olowoozeemu, laba woobeera mu quarantine ennaku 14 naye nga tosobola n'okwaccessinga internet, naye wikigezeemu ng'oli mu quarantine naye ng'olina internet tomanya na budde bwe bugenda. Kitegeeza ki? Nti ebintu bino byonna, online shopping, food delivery, online entertainment, bino ebintu byonna bigatta abantu. People connect socially nga mu communicating just for fun oba nga mwogera ku other issues, normal issues, family issues, friends issues, n'ekirala era kiyamba economy. The economy stays active. Lwaki? Food delivery mugula, there is a service that is going on. Shopping, there is a service that is going on. Monetary value is there, money is exchanged. Tweyongereyo. Yet this requires that barriers to internet use and online transaction are reduced, and that the use of these tools is affordable, especially in countries where internet penetration is still low, such as Uganda. Governments can promote affordability by removing taxes and levies applied to specific digital platforms and services. Therefore, by reducing transaction costs and supporting telecommunication companies in lowering prices for services that are needed during the crisis, in the long run, this is likely to broaden the tax base. Actually, Uganda eri isolated ne reality. Katugambe government ya President Museveni eri isolated from reality. World Bank egamba ensi endala zonna ezikyakula, ensi endala zonna abantu abakozesa internet nga bakyali batono, ensi ezaagala okukula, ensi ezaagala okudevelopinga, mwezi ensi government zaabwe zezipromotinga internet, government zaabwe zezipromotinga oba zezencouraginga abantu okukozesa internet. Lwaki? Bakendeeza ku bisale, bakendeeza telecommunication companies ku bisale nga ku musolo. In turn, telecommunication companies eziprovidinga internet ne zireducinga costs zaabwe, abantu bangi ne babanga bajoininga internet, ne babanga bajoininga nga baba socially connected, abantu bangi ne batandika okukozesa internet. World Bank egamba in the long run ate ekyo
kicontributinga ku tax base. Abantu bangi batandika okukozesa internet ate n'omusolo gweyongera okusinga guno gwe bateekako okugoba abagobi abantu ku internet. Lwaki nkugambye nti gavumenti ya Museveni eri isolated from reality? Ensi endala ezikyakula zo zikuli kupromotinga bantu bakozese nnyo internet, ate gavumenti ya Museveni yo eri kugoba bantu ku internet. Temufaayo tugenda kumaliza kano ke kasembayo. The tax on mobile money withdrawal should be revisited and re-examined. In the case of Uganda, the mobile money service is powered by a licensed institution bank in partnership with MNO. While one product service provided by the bank agent withdraws is non-taxed, another project service provided through a technical solution, mobile money, is taxed. Even if the tax were removed, mobile money services would still contribute to the tax base through the 10% excise duty on mobile money transaction fees introduced in the 2013-2014 budget year, generating on average 6% of total excise duty revenues. In addition, value-added tax is also applied to mobile money transaction fees. The continued imposition of mobile money withdrawal tax could slow the achievement of key priorities including greater financial inclusion, promotion and adoption of digital payments, and reducing the use of cash during the pandemic. Ebintu Bobi Wine byennyini byagambanga abasajja bano, ebintu Bobi Wine byennyini byagambanga byayogera mu parliament. Kati World Bank bibino eri bigamba government ya Uganda. Paragraph esembeyo gye nkusomedde eraga nti nga tebannaba kuteekawo musolo ku mobile money services, already kwaliko musolo, kati guno bayongerako bwongezi. World Bank egamba senga kino kigenda maaso, Abannayuganda ng'ensi ekyakula tebagenda kusobola ku adoptinga online payments. Nze ntambuddeko naye wootuuka mu nsi nga China, mu nsi nga America ne mu nsi endala ezikuze, bintu byonna byakuyisa kaadi, bintu byonna bya kaadi, bintu byonna bya kaadi, tewakyaliwo cash. Wogende China balina ka app bakayita WeChat, kalika app kamalayo. Temulaba nti China nene naye buli wogende China ng'olina kyogula basooka kugamba you have WeChat, you have WeChat, you have WeChat. Buli kintu kyonna e China osobola okugula ebintu bya miliyoni na miliyoni naye nga tolina osasudde cash ng'okozesa WeChat, kubanga gavumenti yakipromotinga. Ekyo kiri China kyokka, ekyo kibuli buli wamu. Ensi ezisinga zonna ziri kulwanisa kujjawo cash transaction, ensi ezisinga zonna ziri kulwana kujjawo cash transaction, ate nga kyekirungi era nga ye century gye tulimu. World Bank ewoninga Uganda nti we batajjaawo musolo ku mobile money, abantu bagenda gaana okwadoptinga online payments. Ate ekyo kibanga kituzza mabega, kubanga while ensi endala zikula ate ffe tweyongera kudda mabega. World Bank egamba nti senga bajjawo omusolo ku mobile money, abantu tebajja kukozesa kashi during this pandemic. Mujjukire oli wabanga akolodde n'akwata ku ssente zo, banga ku ssente zo nga n'ateekako amalusu ge n'ogera n'okwata ku ssente ezo, straightly ofuna akawuka ka coronavirus. Ebintu ebyo Bobi Wine yabyogera mu parliament. World Bank naye ebizeemu nti si ku adoptinga online payments zokka okugenda n'omulembe okukula nedda, wabula kino era kyandigendezezza n'okufuna obulwadde bwa coronavirus through exchanging cash. Ebintu bino World Bank nga bibagambye byonna Bobi Wine yabibagamba. Wogenda mu speech ya Bobi Wine ng'agamba parliament nga coronavirus ayingira buyingizi mu Uganda mu mwezi gw'okusatu, oyinza okugamba Bobi Wine yasooka kusoma report eno, ate nga nedda. Oba kati oyinza okugamba nti World Bank yaddidde ebigambo Bobi Wine bye yayogera n'ebikolamu statement. Baheeta nga mugamba fiscal policy. Tubasaasidde. Bobi Wine kyovulaba agambye kino tekyetaagisa muntu yenna kuba expert. Kulaba mu gavumenti ejjudde abantu abalina credential abaasoma okubimalayo tebasobola kulaba bintu nga bino. Naye ng'ate Bobi Wine wagambye nti Museveni takikola oba ayagala ssente oba ayagala ki, kinaakikola so that Abannayuganda tebalina freedom of expression. Peace.